tiɛ ko sako okwe yerusa okwe mpeke omanye mpozi yoko yose mpeke nyumi yako nyo munga ni mnyamba lani abe yerusale munga mba ima otu wasamira ko nyo vichibichi mane imba asamira ko mnazo nyo na ye vile vitu tukwata ko nyo omulembe kwa yerusale wakata nika guru denga weguli kuja kwe vulo vinga okusinga wapone mbitu watu kumanyi denyo mubintu bakwe yerusa kubade nyo kulevo ye vizigo ni sabuni mubade nga mugulebe vizigo vya mwevi dodo kiriniki kereya karolaiti po kereya ebyo ebyo yerusa yemubade mwa manilo kukula sabuni wa mwezi lemon vet tube skin balance zembade nga musingo kwe sigezo ne mugena kusabuni karotoni ne mwezi gazi karambola USA black spot remover zembade nga mwesiga zembade nga mnaba sabuni ne maliza nga mwerusiza kakati omulembe gwena kutuka waliwo enkole mpya gye bayita glutathione oba glutathone sema bancho gende mbutufu bwacho kanyongero kino nyachiga mu kisome bulungi nnyo bakiita glutathione glutathione injections mwe ze muite mpiso zebe kuba ne be yerusa omuntu omuyambuza nanga tunyonyole muko ko imbozi ku bintu by'empiso zino ze glutathione Waro mchala mkampala bamuita Rabbi, Rabbi Delight Skin. Rabbi Delight Cosmetics mchalo yo. Yo mukubadinge abo bintu bya injection. Boy injection nga ya bay. Na uli leti mpiso em ya mitwala asa. Chikweta giso kwe ku mpiso nga 10. Okweru ko bulungi. Mpiso nga 10. Ninga baba. Chilegeza ogendo kumaiza okuyerusa. Ngeshitone nyole mbukade 5. Wewe invest in them. Mpiso zineza glutathione. Nempekeza hako ze mumira. Bazi kuba abantu. Ngomulimu kwazo. Zita. Zita melanin cells. Zita. Omanyi mumubili kwa fetuina system. Fokubeda watu gafu. Fetuina cells ya zukula kari ya nziru gafu. Kulususu rafe. Na baga amba kulususu rafe. Murumuru manyi dermis and epidermis katuna cells zoze baita melanin ezi tufura chetuli kati empeke zino zine ebirungo ebita cells gokweruka empeke no bojye kuba obe mpiso ebaji bane kuyingiza mu amazigazo ane baba mganda wange nanyo shumire neso ono kwesiwa nenga bakaze ebikuba empiso zino bojye kuba eta cells mu mubiri gwo ezileta echo chota ya gara. Cells ya tuina zikola kala nziru gafu. Bwewe kube mpiso ya glutathione. Ene training kapare na kuzunu. Eta cells zombiri ku. Ezi kuteka mkale nziru gafu. No yeruka. Ate wena. Banga ambi mpiso eno kusako kina deni tingeza kwa sumako no gobele lako. Nti mpiso eno. Teko lina unu nakulu muku bili. Kola ampola. Ojiye kuba wakati we miezi nge 3 ne miezi mkaga ngabuli wiki ogane bakuba dozi yazo buli wiki ogane bakuba dozi ne kya 3 cho buli wiki otolone bakuba dozi nege nange kuzimba mpola mpola nina tegete konti abakazi abagala okweruse nnyo che bakola bas bagena nagi salamu overdose ne bajimu basolo okweruka mangu Era bojye kuba olina okumirirako ze muita vitamin C nga nyingiko omubiri gwo kusobola coping up n'empisa eno kubanga cells zo zirizwa zifude ezikola ekirungo kiri ekidugavu normaliza nga wenna oyeruso ofuse mzungu so se empisa ne yakuta yoni eta cells ezikola kale ezirugavu mu mubiri gwo nganze bundawa nubanga tochasobola kufumya sere ezirugavu neba kitegezo kubanga tochafumya sere ezirugavu Nofuka mzunga sichi wali. Ngori mkole dede. Okuseza kusina widonga basawa wagamba. Tiempisa eno simbi. Bweva ajikoze seza, ajikoze seza burunji. Nga omusawa jiriko mendi nze. Kubanga glutathione teko libuwa kukwerusa. Glutathione umuni mkwe ya kusinga. Bajikoze samu duwa lio. Mwabati nukuluwa la evidwa dengabo ulilanti abalongo babo keza.
ekirwadde ekyo mukimanyi ekibaga nti guni abalongo bamuca kale kiwale mugaba abalongo naye scientifically si balongo obeera bulwadde n'okuba ebipaapi kati empisa ya glutathion gye batera okukuba abalwadde b'ekyo ekirwadde ky'okwokebwa abalongo olususu ne lutereera okitegeera so eri medica recommended naye eri recommended kukujjanjabibwa kwezo kyenjogeddeko bazikozesa mu kulongoosa eyo ensusu naye kati emaze okufuluma eddwaliro ezze mu katale egenda kusisinkana bano bakadeideyi abatunda ebizigo olabe nga bakuba abantu overdose wano oba okitegeera kubanga omusawo yagambye nti kituufu tera bagikozesa naye olina okugikozesa in a well prescribed and a recommended manner ngomaze okubakikunyonyodde bwekola ng'omusawo akugambye nti munange okusakuladde obukuluma bwekuba eddoozi y'empiso ya glutathion yenkana bweti naye ekyenjawulo ekirimu the opposite of it nti eno mu field fe abajja kukisa okwenyiriza n'okwagala okweruka oli olw'okweyagala amyuke mangu bamukuba overdose oba okitegeera kati bwe okuba overdose erina okureactinga melanin olinaafa mangu omusawo teyakomyeko n'atugamba nti si kibi okweyerusaako era abasawo empisa ne bagirecommendinga nti si kibi bw'oba osazeyo okugyekuba otangaala olususu naye tebalina research amala ku mpisa eno ku byolususu tennaba kubeera thoroughly researched kitegeeza it is still having its own problems naye abakazi baakunwa baasoma n'abataasoma bwe beefuula batategeerera bulungi bo basalawo bagikozese gafula erina okubeerako recommendation y'omusawo ne bagamba nti munange gyekubye kyenkana bwe kiti era empisa eyo oli recommended ogikozesa okusinziira ku hormones zo oba omubiri gwo seeli zaago bwe zirespondinga omusawo izo gaago benda kuba mpisa emu buli wiiki bbiri olw'okuba oyagala kweruka mangu n'ojja nosaba mpisa ebbiri bbiri buli wiiki n'oba ng'oliko overdose kati effect ekirimu abasawo bagamba tebanagi recommendinga bulungi nnyo nti kale nabo bakkiriza abasawo nti okwerusaako kaakatono it's okay naye si kwerusa n'okola ki n'osukka kubanga buli weeyosalawo gyekuba otta ebirungo ebiri mu bibigo ebirinakyo n'ofuna ebiri artificial era nategeddeko nti abagyekubya mulirayikira okufuna ebizibu by'ekibumba gye bujja kubanga ekibumba mubiri gw'omuntu kye kikozesebwa mu kusengejja toxins oba omuzungu kyayita detoxifying the body ekibumba kikola kinene nnyo mwekyo jjukira mulimu akalulu kati omusawo agamba nti gy'okoma okwekuba ebiddagala bino nga bingi omubiri gw'oba okugujjuza ebikyafu ebiyitiridde bw'ogujjuza ebikyafu ebiyitiridde kitegeeza ekibumba kyo ogenda kukistraininga your liver will be overstrained to make sure nti gufulumya obukyafu obwo detoxification y'omubiri gwo ogenda okumaliza nga akaluluko akalulwe okalwaziza n'ekibumba kyako ona ogenda okumaliza ngo nakyekipa mawupa otegedde bulungi ensonga eyo then omusawo n'atugamba stiru nti empiso eya glutathion ekola kinene nnyo mu kukuza cells za cancer mu mubiri gw'omuntu nti omuntu fena cells za cancer tuba tuziyina naye tuna cells ezizirwanyisa n'obeeraawo nga anytime cancer asobola okukwata naye ngaolwokuba omubiri gw'omulamu nga ezo cancer cells tezikula empeke eno n'empiso zemwekubya effect gye ziyina buli ezigenda mu mubiri zinafuya obusimu bwo ne ziba omwaganya cells obusimu bwa cancer okula era abazeekubya muli ku luwenda olw'okufuna cancer mu bwangu ddala ayo tugeza ndoza mukiwulidde so bwe kito bwe kiri abadde abuuza ku mpiso ezeze beerusizaako ennaku zino abantu bazeekubisizanyo ennaku zino era ng'omulembe gw'ebizigo balinga bagenda baguvaako kko tebannaguvaako naye gulinga ogukkamu katono kale ate ensonga y'empeke erabika ng'esituse okitegeera ndoza gavumenti emala biwera kubanga bw'otunulira emboozi gye banyumako byebintu you feel so depressed n'owulira nga oli so disturbed ng'olidde ku bintu bino n'ogwa batulagawa oba wakiriko mwandisigadde ku bizigo oba
ne mubisigara ko kwa byo kale kale ko kuba byo bikoma ku ngurundu za tibigenda nyo nyo munda kiri yawo netebereza kemiko jiba kuba musuwa netambula no musayigo ngo mugaso kwa kemikeyo kunabulula na kusabulula cells zo ndi wazali bango inda kwa mufirika omuduga ne bakuteka mu edagala ne inaza system yo nochuka obonteke de nsonga yake effect esile muzimanyi oyiruka no bango muzungu umusajja nakuwa sangalo za wasiza muzungu nozalo mwana nga muduga vunga ema nagamba ateka to mwana storage owe steke de chintu echo kale no yabade ebuza ku mpiso obulabo bugirimu n'enkola gyekolamu ndoza njikunyonyode okitege dda kakitege ddo gyagende walabbi labbi ajja bikubuulira bagumita rubi kyala rubi so byebyo ebigenda mu maaso aneze mbakubiriza okwerusaako si kibi n'otangala muko si kibi okubobeerawo ng'oli muddugavu gizigizigi nazo sizi obuddugavu wana obusukire nabo naye ng'omukazi you need to brighten to lighten up katono njobadde muddugavu nnyo no no isaisa koko yino no bamutadde byo kala ennungi erabika obulungi public naye tewali kikujja kubeera muddugavu nganze ogende weruko obeere muzungu nga Sheri Matofu oba yeruko obeere nga Anion Zahara Toto no ate it's better just no maintaining a cholina omweru nosigala ng'oli mweru omuddugavu nosigala nochuka mukatini kale omweru no maintaining ekyo kyoli erugenda maaso okwe bleaching akatini si kibi naye waliwo ekiri beyond owe kitegeera gye tugenda maaso abandi tujja kufa nze mbabuulira nze wasomanira